Ekimala kimala okwekalakasa ba activists abenjawulo mu ggwanga erya Uganda bewaddeyo baveeyo bateke ate omukyala speaker Anita among kunninga olw'ensonga nti ebyazuse biraga nti omukyala ono omusimbi gwa spendinga buli wiiki guweereza ddala obukadde bina. Era nga obumu ku obwo obukadde 13 omukyala ono abumala agula ngoye ze ndozo wulira ensonga eyo. Ebintu bino byanyiziza bannayuganda ab'enjawulo ate ne ba activists ab'enjawulo era ne bavaayo ne bagamba nti omukyala ono ayina okulekulira ekifo ky'okubeera nga ye sipiika wa paalamenti era bamukwatirewo bamusibe mbagirawo olw'ensonga nti omukulu omu oba muyite staff member owa paalamenti kigambibwa okuba nti amanyiddwa nga Daniel Adilo kyaddaki yavaayo nga stagaringa n'ensimbi eziri mu buwumbi bubiri 2 billion shillings era nga zino sente byagenda okuzuuka nga zaali za activities oba ebintu by'omukyala speaker Anita among byaba alina okukozesa era nga mu ebyo mwalimu ebintu ebiri personal sorry, ebintu ebiri personal, nga ebintu bino sente bya government yobachi, nenga wabula sente zino zigenda kola ku bulamu bwe yenga ye omukyala. Era mu mbeera yo mu June nga 13/2023 omukulu amanyiddwa nga Adilo yavaayo na withdrawing obukadde bw'ensimbi 13 obukadde 13 era nga buno kigambibwa okuba nti yali okubujjayo mu banka yali agenda butwalira speaker olwo amugulire engoye kwezo sente ekintu ekyanyiza ba activists ab'enjawulo so yembeera bannayuganda obwavu nga bubata omukyala ye buli wiiki aspending obukadde bina kyovola abanti abalwanirizi b'eddembe bavudde ne bagamba nti ekimala kimala omukyala ono tulina okumwambalira paka ngavudde ku kifo ekyobwa paalamenti okubeera nga ye speaker tuwendowoozaayo ku nsonga eno wano ku PROJOURN Media.